Minisa Evelyn Nanitenga yakiikiridde Minisa Matia Kasaiji alambudde ku bayindi emulago abagenda maaso n'okuwa Bannayuganda ebitundu by'omubiri abagwa ku bubenje okusobola okuddamu okutambula n'okola emirimu gyabwe. Agamba nti kyetaagisa gavumenti okussaawo ekifo ekikola ebitundu bino emanyiddwa nga artificial limbs. I've discussed with them and I'm thinking that we should do a knowledge transfer. Because the way they told me these machines like this just costing $25,000. I guess government of Uganda can afford to buy many more of these machines and train our youth. Ategeeza nti abantu babonabona nnyo okufuna ebitundu bino ate nga bya buseere okubitumya emitala w'amayanja. Yes, you've told me if it comes with a cost, it's a cost of $40. Alambuziddwa Jay Kumar ng'amutegeeza nti kino kikolebwa mu mawanga ga Afrika amalala. Shuman Venkatesh okuva mu kibiina ekigatta abakyala abayindi mu ggwanga ayogedde engeri obujjanjabi gye bugabibwamu ku bwereere era nga gavumenti ya Buyindi neetegefu okutendeka abasawo b'omu Uganda ku ngeri ebintu bino gye bikolebwamu. They can train our Ugandan orthopedics here while they are doing the camp. It's only that the Ugandan brothers and sisters should be ready to learn. Bwabe kibiina kigatta abalwadde ba Nnalubiri basikoseeyo mu ggwanga nga bwe bamu n'aba City ya Africa batongozza omukutu ogenda okuyamba abalwadde okufuna obujjanjabi nga basinziira awaka nga bayita ku masimu gaabwe. Omukutu gutuumiddwa Life Health Network nga Siza Balole akulira CIT Africa bwannyonnyola. Bwe bakubira omusawo ne boogera naye nga yeetaaga okufuna tests done nga tusindika ttiimu yaffe ng'ekola tests ezo. Ekyo bwe bakimala tusobola n'okusindika prescription ne tusobola n'okukola drug delivery. Ebintu byonna bino nga bibasanga mu maka gaabwe. Emmanuel Majala mazina sikosere emyaka 58 ayogedde okusomozebwa kwa zaayitamu. Nze nga nzaabeera ebunnamwaya okutuuka emulago kibadde kizibu entambula tewaali bodaboda tekkirizibwa oli mulwadde. Dr. Charles Yaga okuva minisitule y'ebyobulamu alamuludde enteekateeka gavumenti gy'erina ku ddagala eri abalwadde ba Nnalubiri. Kati omulimu gwe tuliko gwe gw'okuleeta eddagala lino first of all ku ssente entono ddala eri general public naye ate n'ekirala n'okulireeta mu national system lisobole okubeera accessed free. Oluvannyuma bawereddwa amasimu agasumi 15 okwanguya enteekateeka eno.